Running. It's a black night. Got my headphones on, I'm vibing. Got my headphones on, I'm vibing. Got my headphones on, I'm vibing. I can't hear you when I'm vibing. Got my headphones on. Like a beat, like a beat. Hey. Like a beat, like a beat. Nkwaniriza mu program nesikokolima wano ku Bukedde TV buli lwa mukaaga ssaawa 3:30 tubeera ffenna nange Pamela era ng'olunaku olwaleero tuli wano ku Freedom City ku Baby Gloria's concert. Bantu bangi nnyo Baby Gloria mumanyi ate era namwe abatamumanyi olwaleero mutule ku Bukedde TV mu program nesikokolima tugenda kuba nga tumukuletera omulabe bulungi nnyo omwana ono muyimbi ate era amaze ebbanga ddene nnyo ng'ali mu industry eno ey'okuyimba era ng'olwaleero yaddiza bane bajje ate era balabe tugenda kuba nga tulaba abaana emisaayi emito abangi abaana bagenda kuyimba abaana bagenda kuzannya emizannyo abaana bagenda kumodelinga bagenda kulaga fashion bane ebintu ebigenda okubeera wano bingi nnyo nange nina ebintu ebyenjawulo byengenda okuyiga era nga ngenda kuba nga nkuleetera Baby Gloria nkuleetere maama we abadde emabega w'ekitono kino sigala busigazi ku Bukedde TV program nesikokolima tutandika butandisi. Country lights. We are doing the climax right now. Happy holiday concert, baby. Gloria. Wow. Thank you for supporting Baby Gloria music. Yes. Thirst anymore. Preach, preacher. For God shall wipe away. Yes, sir. Every tear from their eye. Yes, sir. Get ready for the revolution. Come on. What you say? Come on. Do you want a revolution? Do you want a revolution? Say, do you want a revolution? Thank you very much. Okay, nga bwe nakugambye muno tuli wano ku Freedom City era nga mwana muwala Baby Gloria wakati akyali baby kubanga ndaba akuze ansinga ne class alaka yali mu secondary atenze ndi mpitu nenga tuli ku concert ye era nga side one eno gwendi na njala mubuuze ko tuze backstage tumubuuze awulira atya musanyufu yesunze eki bichi byagendo tulaga wali ku stage kubanga abantu bangi nnyo baza wano n'abate banne abalala bangi aba looking up to her baza wano eno kulaba kyagendo tukolya katwaga tumanye kiki kyagendo kola. Hi, how are you? Fine. What's your name? My name is Gloria. Hello, ndi kubuziza. Abantu beyanjulire, okay? Amanya gange Baby Gloria nga we mumpita. I'm 13 years old. Lelo concert yange bagita happy holiday concert. Okay, kakati owulira otya? Mpulira bulungi kubanga abantu bazze ate nina byentegese bingi nnyo. Biki byotegese soko otubbireko awo ali ku Bukedde TV agambe muno kanesunge kino ngenda kiraba kino eno
biki byogenda otulaga? Ngenda kuyimba ennyimba nnyingi nnyo, nina modeling group, nina abayimbi bangi nnyo, nina dancing groups nyingi, ono waliwo ebintu bingi, swimming, bouncing castles, face painting, byonna weebiri. Okay, kati gweotuuka wali ku stage bafanzi bo ogenda bakolera kantu ki ako ke bagenda okugamba mu butuufu Gloria yatulaze? Byonna byengenda okukola bagenda gamba ho tulinde surprise. Gloria oli mu class ki kati? Ndi mu grade 9. Okay, tulaba nti no watandika okuyimba ng'oli muto, challenges si z'osanze mu kintu kino kubanga obadde celebo okuva ng'okyali muto. What challenges have you faced in that field? As for now, I don't really have challenges because abazadde bange bali nange naye ndowooza nja kufuna challenges Maseyo ng'okuze essaawa eno mukama byonna byonna yabitegeeza. Okay, kakati abazadde abali eyo nga tebafaayo okutumbula bitone by'abaana oba wabula bubakaki? Bagamba nti nno ebitone by'abaana baabwe batrying obidevelopinga kubanga then this puts a star because of my talent. I pray that the parents start developing their children's talents. Okay. Kakati birungi ki byofunye gwe nga Gloria, birungi ki byofunye okuva watandika okuyimba? Funye ssente, ntambudde amawanga, funye awards, ngenze mu America, nagendako e Dubai ku kisaawe. Naye mu states nyingi mu America era nkyagendayo. Weebaze muzaddewo ne daddy ne mami abakuyambye? Mbebaze. Bazadde bange mwenna mbebaza nti nno mwafaayo eri ekirabo kyange kyenina era kyekyo era kikinfudde kyendi era nsaba nnyo Mukama abawo omukisa. Ne bafanzi abazze olwaleero nabo beebaze? Beebaza nnyo okujja, temutulekeredde, mubaddewo, Mukama abawo. Kale katulinde kyogenda otulaga ebintu ebitaliiyo. Nze ngenda gamba Gloria mugobye. Tekisoboka. Kale Gloria, thank you so much. You're welcome. Have a nice show. Have a nice Okay, Gloria, mumuwulidde katutuule ffe ku Bukedde TV tulinde ate era biki ebigenda mu maaso naye ng'abantu bali wano eno ndowooza abaana obalaba bagenda mu maaso n'okola rehearsals. Bannange ekigenda okubeera wano sigala busigazi ku Bukedde TV kambuzekoko ku bano ba dancers. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Oli otya? Ndi bulungi. Bwani erinnya lyo? Zenda mpijja Gloria. Kakati nammwe mugenda kuzina? Yonnyago. Sooka onkoneremu awo. Wangi. Kyuka emabega. Aha. Dada. Banaye. Kakati gana amazina ogayigidde ebbanga ki? Amazina gano ngayigidde mu mwaka gumu. Nange nsobola obiyiga. Naye nze nga byannema nabigezaako ne bigaana. Kiba mulimu kyagala. Nze mbyagala nnyo munaye naye byagaana. Kati naakola ntya? Sooka mpeemu ku steps ezisooka. Bakola batya? Ntandika bwe nti nawa nti nze ndi muyiga. Bwe nti nga bwe nsimba. Kyayinza okugwako nga sinaba kubiyiga naye nga mwebale nnyo nze mbalinze mu njokya wali ku stage. Mugenda kitulaga ekintu kibeere nga kirungi nnyo. Okay, nkyakuleetera abantu abalala bangi nnyo. Abaana bali wano bambadde attires ennungi. Abaana bansanyusiza nnyo, ndabye abaana bangi nnyo, abaana abato, abansinga obukulu ne bensinga obukulu bonna nga bayimbi bali wano eno bekolera ssente. Bazadde baba bafaayo okutumbula ebitone byabwe naye nga kyagenda maaso ne program n'eziko okulima era nga tuli wano ku concert ya Baby Gloria. Sigala ng'olaba. Party tonight, oh, it's the party tonight.
Now we are going to invite the